Obunkenke bweyongedde mu bakozi b'ekitongole ekirabirira ekibuga Kampala ekya Kampala Capital Store Authority KCCA. Abakola emirimu egyalejjalejja mu kibuga olw'ebiwulirwa nti essaawa yonna abandikibwa ku mirimu gyabwe. Embeera eno evudde ku kampuni ya Seven Hills eyambako KCCA mu kuwandiika abakozi okutandika okuwandiika abakozi okukola emirimu egy'enjawulo egibadde gikolebwa abakozi abalejjalejja. Omu ku bakozi ataagadde kumwasanguza mannya naye ng'asazeewo akozeseeko erinnya limu lya muzeeyi ategeezezza nti teyeekakasa obanga ku nkomerero y'omwezi guno anaasigaza omulimu kubanga abadde akukoledde ebbanga lya myaka 15 n'okusoba naera nga mw'abadde ajja ensimbi ezirabirira ab'amaka ge. Musajja mukulu ono omuzeeyi w'emyaka 56 agamba nti alina abakazi babiri n'abaana abasukka mu 10 naye nga ku mulimu guno ogw'emitwalo 26 buli mwezi kw'abadde atoola ensimbi ezibalabirira. Musajja mukulu ono ategeezezza nti okukankana yakutandika mu mwezi ogwagatonnya omwaka guno ekibinja ky'abantu abavubuka bwe kyayibwa ku nguudo ez'enjawulo mu kibuga ne kitandika okukola omulimu gwe gumu gw'abadde akola. Ono ategeezezza nti ekibinja kino ekyayiibwa kirimu abavubuka enjasa biggu abavubuka abalina amaanyi abagogola emyalo okukamala mu divizoni ez'enjawulo ezikola ekibuga Kampala era nga bano kaakano batandise n'okukola emirimu ng'okwera n'okuyoola kasasiro okumutikka ku mmotoka. Tuli ku kkubo tulaba abantu tukuba mito, tuli ku kkubo tulaba abantu kujja kufunya bikondi tukuba ne mumalo abakozi balina abakozi mulina abakozi bamwabeera bamalo okwera ne batukuze kubo abantu ba bono ne balokuwa basikeri kasasiro ne bamuleta bamuyiwa ku kubo omukyala nako bifananyi naweereza kusita wantu bakolawo wantu bakunzi bati abakazi bakeera saawa 11 ne batandika okukuba oluguudo nkyogera nga sirinaako kukyebulugunyamu ne maama wuuyo ne waabwe bakeera. Umaru Katonga naye mukozi mu Kcca okumala ibbanga lya myaka 10 ng'alongoosa n'okukola emirimu gy'obwa scoutu agamba nti mweraliikirivu olw'ekibinja ekijja ekyayiriddwa ku nguudo z'ekibuga Kampala okukola emirimu egifaanana n'egyabwe era ono ategeezezza nti ne waayogerako n'abantu abo bamulaga nti bamalirivu okutwala omulimu gwe. Tetufuna amako bwenkanya ng'abakozi okututegeera ng'oba gavumenti nti netutegeera nti mu butufu tulina naffe kye tukola wabula omuntu okeera ku matya njogera nawe na kafuna accident weekend emabega bantumera naye ng'ekintu meza olw'okuba nga nze navaayo nga nze nkyensuubira olw'okuba nga neenyigira mu kulwanirira abakozi bannange gwe mmanyi akeera ku makya nti nalwala olweyo sirina gye ngenda kujja mulimu mulala, nalwala okuyoola kasasiro sirina gye ngenda kujja mulimu mulala, nalwala okwera sirina gye ngenda kujja mulimu mulala. Omuntu omulala nga ye Harriet Kizza omu ku bagenda okufiirwa emirimu gyabwe ng'anaatemera mu myaka egy'obukulu 53 ategeezezza nti yalabirira amaka ge kubanga talina musajja era okumala ebbanga lya myaka 10 abadde akola gwa ggogola myala egy'omu kibuga era nga ku bantu 8 balabirira mu maka ge agamba nti omulimu bwe kuggwawo ku nkomerero y'omwezi guno talina kyakuzzaako. Bamanye nti ffe tuli bantu bakulu naye we have a responsibility tumanye ennaku yaffe we are single mothers tulina be tulabirira kyekitukozesa kaakati essaawa zino ngobaganya abaana abo n'abazzukulu ngenda kubalabirizaaki nga neewaddeyo nze nkole okujjako singa nkugambye nti akati amaanyi munnange gampedde kankole ki naye nze nvuganya n'oyo gwe bayita omuvubuka nkuba ekitiyo toyinza kukikkiriza kubanga nina kyengoba okiraba tulina abaana tulina abantu abasinga muno bannamwandu abalala abasajja baabaddukako dda. Ebyunga biri bityo bo abakozi era abakola emirimu egyalejjalejja bagamba nti ng'oggyeeko abakozi ba kampuni ya Seven Hills okubaggyako emirimu gyabwe abakozi abo era batuuka n'ekiseera batandika okubasokaasoka oluusi nga baagala balwane era gye biggwera nga bamu ku bo bakubiddwa. Wabula omwogezi wa Kcca Daniel Nuwabine ategeezezza nti kampuni ya Seven Hills bannakyewa beewaayo okuyambako Kcca mu kulongoosa ekibuga era agambye nti tannafunayo kwemulugunya kwonna nti waliwo omukozi wa Kcca akubiddwa aba kampuni eyo n'agamba nti okunoonyereza kutandikiddewo. Nuwabine ategeezezza nti ensonga y'okuyoola kasasiro mu kibuga kaakano Kcca ekyawuliriza era ekyakwata empapula eza kampuni ez'enjawulo ezaagala okwewa olukusa olw'okuyoola kasasiro mu kibuga. Saabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda kitaffe mu Katonda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugaluwa ayagala minisitule y'ebyobulamu eyongere okubunyisa obubaka obuzzaamu abantu essuubi naddala mu kiseera kino nga waliwo obutambi obw'enjawulo obukanga abantu ku kirwadde kya COVID-19.
Sabalabirizi Kasimba Mugalwa asinzidde mu kusaba okwenja ulo okuteekeddwa mu maka g'obwa Sabalabirizi Namirembe mu Kampala n'alabula abefunyiridde okukozesa ng'embeera ey'obulwadde okutuukiriza ebirooto byabwe. Nsaba Katonda tuyambe, nsaba mwongere okussa omwoyo ku bantu abatalina mmere ng'olina akookulya gabanako naye. Abantu babaweereza message ennungi, muve ku bulokoso n'okwogera ebigambogambo ebitayamba. Museo mwayo kunjiri nukukiriza Yesu. Mbeda ye Reverend Edmond Serunjo Jamyoka akulira ekitongole cha Words of Hope Ministries nga kiri wansiwe kanisa ya Uganda agamye nti kanisa ensangi zineyise mu kusomozebwa kunji wabula nti bakukola ekisoboka okugitwala mu maaso. Ngendo golo kokolinde president alangirire okugulawo nga tuva mu muggalo nga twakulekadda. Tomanyina jetuli, tomanyina jetuwa ita, tomanyina vye tuliko, tambula ngo genda mumaso. Vakwebio vye kanisa na muembera mujiraba, tiatetucha asaba tutambula tugena maso. Ogemaso chitegeza, okuongera kumuwendo gwecho choli. Okugenda mumaso, chitegeza okutambula ngo genda mumaso nechigendererwa. Ministry y'ebyenjigiriza y'ebyobulamu n'ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ekya Kcca birangiridde enteekateeka ey'okuddamu okugema abantu COVID-19 abaafikira mu kibuga Kampala oluvannyuma lw'enteekateeka n'okuyimirizibwamu okumala ssabbiiti namba. Okugema kuno okuddamu olunaku lw'enkya ku bbalaza ng'ennaku z'omwezi mukaaga kukomekerezebwe ku lw'okutaano ng'ennaku z'omwezi kumi omwezi guno era abasomesa abaafikka ku mulundi guli balagiddwa bagende beegemese. Kcca ministry zino era bakanyiza okusawa ebifo ebirala nga kaakano omugombo lettani ezikola ekibuga Kampala buli emu ewereddwa ebifo 20 wagenda okugemerwa abasomesa okuva ku bifo bibiri bwe ebyali bigemesezebwamu mu kusooka. Ebifo bino okulika amasomero, amalwaliro, amasinzizo n'ebirala nga Dr. Mujimba Dennis ayogerera ministry y'ebyenjigiriza agambye nti kino kyakoleddwa okwewala okusaasaanya obulwadde buno mu bantu okuba abakuŋŋaanira mu bifo bino ebibiri ebyali biteekeddwawo mu kusooka so nga n'abamu ku bantu babadde batindiga eŋŋeno mpanvu okutuuka mu bifo ebyo. Kyakagemesa abasomesa 18,000 mu 13 n'obutundu bulala nga 400. Targeti ya pelinti twagala kugemesa abasomesa 5,500. First Lady Janet Museveni agambye nti agenda kukolagana ne Ministry of Health bakirize nti local governments ziri walako kubanga Kcca yo yalina centers 10 kubanga abantu up country eyo abasomesa bangi bakunganyidde mu bifo ebyo ebibiri bagenda kugatako oba bongereko ebifo nga 3 oba 4. Mu kugemesa abasomesa baffe tetusasanye kibuka kino kyetugezaako okulwanyisa. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Omukozi alina eddembe okuliyirirwa ng'afunidde obulemu ku mubiri gwe ku mulimu gwe nga munnamateeka Kazibwe Magirani bw'annyonnyola. Kampuni yonna evunaanyizibwa ku kusasula abakozi abo ababatuukiddwako obuvune nga bakola emirimu gya kampuni singa eremererwa okusasula abakozi abo ebbanga egere oba ere lisaliddwawo kkooti ekwatagana n'ebyemisango gy'abakozi, kampuni eyo esobola okuyimirizibwa obutaddamu kukola mirimu egyo okumala ebbanga erisaliddwawo kkooti oba abo abagiddukanya okwatibwa ne baggalirwa ebbanga eritasukka myezi 6 ng'otaddeko n'okusasula ensimbi ezo eziba zirina okusasulwa abo abatuukibwako obuvune. Eyali omumyuka wa pulezidenti wa Uganda Edward John Ssekandi ayingidde mu nkaayana z'ekitebe kya disitulikiti y'e Masaka ku kifo ekituufu ekitebe kino we kirina okubeera. Okuva disitulikiti y'e Masaka lwe yasalibwako ekitundu ekyafuulibwa city, disitulikiti eno yasigaza eggombolola nnya okulibuka katabuunga kyesiga ne kya Namukaaka era wabaddewo okusika omugwa kw'amaanyi ng'abamu ku bakulembeze baagala ekitebe kyabwe kiteekebwe ekya Namukaaka kubanga geema kati ate ng'abalala baagala kiteekebwe Buwunga kubanga yo waliyo ettaka. Mu lukiiko olutuuziddwa ku community hall ekya Namukaaka nga lwetabiddwamu mwami Edward John Ssekandi, abamu ku bakiise ku lukiiko lwa disitulikiti n'eggombolola wamu ne ssentebe bategeezezza nti mu kiseera kino ekitebe kikyali Masaka City era buli kimu kye kikolerwa.
abakulembeze banera balumiriza abamu ku bannaabwe abaagala ekitebe kino kigende buwunga nti baagala kutunda kizimbe mu kiseera kino muddukanyizibwa emirimu mu Masaka City era bano basanyukidde ekyamwa Ssekandi okubawa yiika z'ettaka 5 ekyannamukaaka olwo ekyekwaso ky'ettaka kiveewo. Lwaki abantu baagala nnyo ekitebe kigende eri basaba fere naye bakitegedde munaku baagala okutunda ekitebe kyaffe ekyasigalayo akawumbi kamu mwobukadde 10,000 baloke bafune enjawulo kyobola abantu olutalo badde baluyina bali mu byanfuna ate mwaba kansala abatula ku district mbasaba mwegendereze abantu be babalona abo ku district mwegendereze kubanga mulimu abantu ababbidde emyaka 30 nga buli gavumenti ejjawo bagibbamu bwe mutabatuye na liiso gaji omuntu ayimirira otono ga nti zenkyusiza ekitebe Bito James, taka na echa mazima, Vice President ya tukaka sizante taka agenda kulituwa. Kijewo chiri echa wadibagante, tuina taka wetusobula kuzimba chitebe. Echo mkiso mulungi nti, ebisanze bisinga, tuina echibuga cha fecha na mukaka cha ankizo kubibuga ebirala. Edward Chwanuka Ssekandi agambye nti naye bw'atunula egombola echa na mukaka yeri wakati, era wakanyize ekyoku kutula. Kutula abantu nga batindika engene mpanvu n'agamba nti agenda kutuukirira bekikwatako bamubuulire ekyabalemesa okulangirira ekitebe awatuufu ekirina okubeera. Ensonga eno njiwulidde ndooza kanyongera era okwebuuza ku bakulembeze baffe aba waggulu kiti abaaki kiki kye bakola nga mumaze okuteekawo ebintu bino baalonda ekitebe wenabeera bakola ebyonna nsobola okubimanya babintegeeze tulabe oba waliwo obutategeragana okubagana kuyinza okubeera bisandyagadde okubagana okubeerewo. Banarota remo district ya Ntonde bakomekereza misinde Jackson ensimbi ez'okuddukirira omulimu gw'okuzimba ekifo ekinajjanjabirwamu balwadde ba kookolo mu ddwaliro ensambya. Omwami wa Kabaka w'essaza Kabula Lumama David Luyimbazi Kiyingi abadde omuddusi omukulu asabye gavumenti yeekenneenye ebintu ebitundibwa ku katale naddala ebyokunywa n'ebyokulya kubanga ebimu ku byo bya bulabe eri obulamu bw'abannansi. Naye tusaba ab'obuyinza baali badde bafaayo ne beekenneenya bulungi kubanga abantu baffe banywedde nnyo ebintu ebyo naye ebikozesebwa okukola ebyokunywa ebyo tetwekakasa bulungi nti bya mutindo. Tusuubira okuba nti biyinza okuba nga biyina kye bikola ekikyamu. Naye singa kyeyongera okwekenneenyezebwa osanga kyali tuyambyeko kubanga tulaba kiyinza okuba nga kikyamu. Ombako omukyalo wa disitulikiti ya Ntonde Kemirembe Pauline Kyaka abadde omugenyi omukulu mu kusonda ensimbi zino yeebazizza bannalotale olw'okukwasizaako gavumenti mu kulwanyisa kookolo. Siri zonna ze bafuna olunaku luno zikola zigenda ensambya ku banks ze bali mu kuzimba eza linear accelerator machine. Naye nga bwe tunyonyodde okufuna ku badoctors tulabye we can have some hope baba tugambye nti ekireetedde kansa okweyongera lifestyle yaffe oba eneyisa yaffe mu kulya ne mu kunywa. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya basafama. Kapiteni wa timu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere ya Uganda Cranes Emmanuel Arnold Okui agambye nti beetegese ekimala okuwangula mali olunaku lw'enkya mu mpaka za World Cup qualifiers okutangaza emikisa gya Uganda Cranes okusomoka omutendera gw'ebibinja. Emmanuel Okui bino abyogeredde mu lukungaano lwa bannamawulire olwetabiddwamu n'omutendesi wa Uganda Cranes Milutin Micho Sredojevic olubadde ku kitebe kya FUFA Emengo nga batangaza ku ngeri ttiimu eno gye yeetegekeddemu mali. Emma Okui agambye nti newankubadde ekisaawe tekigenda kubeera mbawagizi buli omu gy'ali ateeke Uganda Cranes mu ssaala era bakolerere wamu nga abaana nga batunuulira okuwangula omupiira guno beeyongereyo ku mutendera oguddako. Okusookera ddala njaga kugamba nti twebaza Mukama nti so far entegeka zaffe zigenda bulungi bw'otunuulira kampu yaffe abasambi bonna abasinga bali mu mbeera nungi okulaba nga tusobola okufuna obubonero obusatu olunaku lw'enkya okwongerezaako ku kabonero akamu ke twafuna e Kenya n'okutangaza emikisa gyaffe egisobola okukola okulidinga gurupu yaffe. Okuyingira mu mupiira gw'enkya aba opponents baffe tubawa ekitiibwa era tuba respectinga naye twagala kugamba nti naffe gino empiira gye gitumotivatinga okulaba nga tukola obulungi n'omusambi yenna eyalibadde awo okulaba ng'akola bulungi okuba gino empiira abantu yonna gye basinga okutunuulira. So fe tugenda kwewaayo fuba okulaba nga tugufunamu obubonero busatu naye twagala kusaba buli omu buli munnayuganda abeere mabega waffe batusabire batuwagire tubeere wamu tukolere wamu. Omupiira guno gugenda kuzannyibwa ku ssaawa 10 ez'olweggulo olunaku lw'enkya ku bbalaza mu kisaawe kya St Mary's ekitende. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kanga malirize mbufunze.
Obunkenke bweyongedde mu bakozi b'ekitongole ekirabirira ekibuga Kampala ekya Kampala Capital State Authority KCCA abakola emirimu egyalejyalejya olw'ebiwulirwa nti essaawa yonna bandigoba ku mirimu gyabwe olw'abakozi abayiriddwa kampuni ya Seven Hills mu kibuga okukola emirimu gye gimu gye babadde bakola. Saabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda kitaffe mu Katonda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu ayagala ministry y'ebyobulamu eyongere okubunyisa obubaka obuzza essuubi mu bantu naddala nga waliwo obutambi obw'enjawulo obukanga abantu ku kirwadde kya COVID-19. Ministry y'ebyenjigiriza y'ebyobulamu n'ekitongole ekya KCCA birangiridde enteekateeka ey'okuddamu okugema abantu COVID-19 mu basomesa n'abantu abalala mu Kampala abaali baafikkira oluvannyuma lw'enteekateeka eno okuyimirizibwamu okumala ssabbiiti nnamba. Bannaffe, agesawe eno bwegatyo bigagenze, sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja, nze Joshua Musasizi Nsubuga, agundegunda omuteregga.